Endobeso. Kugenda mu bukabutonzi tifama. Ekintu eky'omuziki. Endobeso. Tuyingidde endobeso. Toloza tuludde. Katulabe munnafono. Tunanyumya kuno nakuli tetuulobeseeko. Ate waliwo yaŋŋambye ayagala nkulobese nakatyo. Ati ffe tetubirimu abakolawo. Abeera nansana saidi ze kabumbi eyo. Abanje ananzi. Musiraamu. Yaluuna. Halo, nze Mukunja wangambye kubireko budde butuyiseeko nyabo. Iya saba nagambye. Nagambye okubireko. Nina mukwano gwange. Naye abantu bangamba nti ayagala bba wange. Adamu. Ani? Bba wange bamuyita Adamu. Kuba atera okujja ewaka. Naye bw'ajja ewaka na Adamu boogera. Nedda bwe bajja teboogera era balaga nti tewali kiriwo. Naye bwe baba nga bali wesitalize mpulira baŋŋamba abantu ababalaba. Baŋŋamba batera basanga bonna. Akalawo nze simanyi kituufu. Naye kankubuuze. Iye sebo. Oyo mukwano gwo ye mufumbo. Iye mufumbo. Kati bw'omanya nti akwagalira omusajja okole ki? Ekituufu kyakumanya. Kukola biba bingi naye ekituufu kumanya kituufu. Kale beerako ku simu tovaako bawe ye Adamu. Iye sebo. Kale beerako. Kale sebo. Emikwano. Sijiriiko. Halo? Nze Adamu wankubiddeko. Nakubiddeko ggulo. Nabadde nkugamba kyawedde. Kyabadde ki? Kati kyawedde kati ate njagala kyaki. Bw'okimbuulirako wabadde onjagaza ki? Adde njagala kulabako nabadde mu tawuni. Wabadde mu tawuni? Naye ne bonteera ku ssimu. Nkuteereko kiraabu. Bagiweereza ku ssimu. Eyinza okujjira mu kika kya ssente, eyinza okujjira mu kika kya motoka, kya kyapa. Bannimbako ssente nga tewazimba. Akulimba ssente zaalimu akulimba ssente mmeka? Wangamba ngenda kuteerako 5 oli ekyennyanja saasifuna. Kati n'onyiiga? Aleeko. Yanyiiga naye ojjakindagadde kujjukira. Abakazi tebalya byennyanja. Twale eri babiri. Oliwa? Iwaka. Okola ki? Nkumuddemu. Eyakusiima? Yafa. Wangi? Yafa. Ate omusika? Naagwa eddalu. Nga wagwe kati gwe w'ekisiraani oba bwe bali ab'ekisiraani? Bo be b'ekisiraani. Baamuziika ddi? Wawezeza omwaka gumu n'ekitundu. Wangi? Alabika wawezeza omwaka gumu n'ekitundu. Kati awo kitegeeza ebyobugagga gwe wabisigaza. Nasigazaako ebitono kyono. Wasigaza ki naki? Nasigaza ttaka. Ne bizinesi ezimu. Era ogwe kale tewaviiramu awo namwandu engagga. Namwandu engagga. Kati noonyayo omulala era naye afe. Noonyayo omulala oba osobola omufunira simanyi. Naye ng'era naye ayinamu. Ate nga nze wendi. Owulira totya kufa. Ate nga njagala agulefuna era naye asandekera ebintu. Nze mba njagala bintu si byenjagala. Ekitegeeza tobaagalako mukwano baagalako bintu byabwe. Baagalako byabwe gagga byabwe. Ate nga nze sibirina ate ng'onjagala.
Nga tekesina wetwala. Sina wetwala. Kyokka bannange. Nayango olyo. Jendi. Ate gwe. Nange ndi fine. Ekitegeeza tokyakola. Nkola. Okola saameka. Abaana babeerayo mbona n'engendayo olw'enjagala. Kale. Kati ekyennyanja ogenda kiteekako. Ogenda kiteekako. Obulimba bwakusukka taata. Ate obulimba bwansukka. Nga tolimbe. Oba bakinone tukirire we tunagenda osula. Era sirina siri. Era siri mu modo. Modo yaki? Ey'okugenda kwagatta. Ate omwami yafa kati okikola otya? Awo manya ameesiga nina gwe nasuubiza. Kati awo mba nina kwewaamu ennaku nga 3. Ndyoke nzire maaso. Kale nnyabo. Ebibuuzo ebiri wano. Kale. Ogera kunteerako. Nkitumye bakindeetere. Ate okitumye ate bannaleeta ssente? Anti bakikolako obukozi. Ngenda okutuma wabbooda nga kiwedde. Kankuteereko. Kale ssebo. Omuwulidde? Omuwulidde. Omusiru oyo omuwulidde naye. Naye oba amanyi Taso gyeri. Kati ate Taso ng'omulagirirayo lwaki? Waba muntu mukulu ekyajja kitegeera. Omanyi abakazi bagenda ne beebuzaabuza. Osegeera oli mukazi mukulu oli mufumbo odira obuukirabuukira basajja b'abanno. Bannange ng'oyogeza busungu. Si busungu naye wali baatuusizza ogenda mu Taso. Ali nkubira essimu nemulagirira n'omulagirira. Bannange gusinzaani. Abuukabuuka. Okubuukabuuka baakugana. Yo wano musango muloope mu ndobe senu. Ndobe sogiwulidde. Amaliriza ng'agambye munne nti bw'aba tamanyiiyo nja mulagirira. Taso. Bulijjo gwamulagirira oba balagirira. Mpulidde omwana muwala oli. Omwanya n'alabika akyateddeza budeddeza tebanagenda wala. Akyateddeza kubanga agupidde agamba nti naye okuteeza kw'amaani munne nti jangu naawe ofe. Nga tonnaba kubeera nga mukwatagana. Munnange tubyogeranga naye twakwatagana dda. Ng'ajawukana yeyindiridde okutuukawo. Anayinza kunyweza mukwano gwa bbaawo n'aleme kutoloka hajja tiwuno nze nsigadde ndeyagika. Amannya gya Namponyiwa ne Kabowa. Naye era emikwano gy'abakazi bwegityo. Muko omukwano gy'abakazi ogiraba. Era dakika 2 nga webbaawo obulabulabo ng'amwewesa obusaawa ng'amwewesa obiki okukakana ng'ayagala ekyo. Kakati nze tolaba ajati. Nze kadiima bano bajjingo nyugunya bwe babajje wange bakomeeri. Ese tobakkirizanga kutuuka mu makaago kuba banatuuka bakulivudde sigende ndi ajati Namponye Kabowa. Abasimusi, good morning. Nasazi Monica. Taso. Kasita naawe obadde olinyo ng'oli mulamu kyekisinga obukulu. Y'omanyi ki gw'ogamba okugenda mu Taso ng'oludde ye yakusookawo dda. Muneesangayo buli omu n'akubira munne n'amukwatira ekifo atuuse leeti. Alo. Naye omukazi mwenzinya alina abasajja bangi ate n'ebisirani. Alina bingi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam. Kata ni Haruna bali ku sente gemba naye abakyala betutuuse omupidde ofe atwale ebyobugaga bamutuusaawo bambi akatwawe bali awo ate balina obuzibu. Abakazi tebaggwa naye kati agendeko mu Taso nosaalonga mpirivuma erumpewe mu Luweero. Webale. Omukonja Nakachwa ne Amocho mu Balanguzi bakusanyusa ku makya kuno ku Beat
Tifamba ekintabuli ky'omuziki ekisinga